Minisita y'ebyobulamu Dr. Yodat Mwesigye yennyamidde olw'omuwendo gw'abantu abeeyongedde okufa omusujja gw'ensiri n'okwatibwa akati abantu 15 buli lunaku be bafa omusujja guno. Buno obulwadde mu Uganda butta abantu 15 buli lunaku. Okay, edda wali butta abantu 13 naye kati butta abantu 15. Okusinziira ku Minisita Tumwesigye, abalwadde abali malwaliro 10 osanga abali wakati w'abasatu n'abataano abalina omusujja ogw'ensiri. Bw'ogenda mu malwaliro gaffe osanga ku balwadde 10 abalwadde 13 oba 5 bali mu ddwaliro ogw'omusujja. Naddala mu malwaliro gaffe g'ebyalo up to like health center up to hospitals. Uganda y'ensi ekutte ekyokumwanjo kumpi ku bantu abalina obulwadde bwa malaria. Okugeraageranya ne population ggwanga lye giyina. Okwennyamira bw'ati abadde aggulawo omusomo gw'okubaganya ebirowoozo okw'abakugu mu kulwanyisa endwadde ez'enjawulo okumaze olunaku olumu ku Hotel Africana mu Kampala. Omusomo gwetabyemu n'abamakampuni agakola eddagala era nga Minisita asabye ababalirizi b'ebitabo bya gavumenti okubalira ensimbi gavumenti z'esasaanyiza mu kujjanjaba omusujja gw'ensiri akafuba ne kkookolo w'ekibumba. Lwaki mbadde mbasaba wano ne mbagamba waayi? Tubagala abantu ba economists abatubalira ebitabo ababala ebyenfuna batulage tugambanga tetujanja ebyemalaria kiki kye tufiirwa bukadde ki bwetufiirwa ogw'esente bweba tukoze ku malaria tuba tuganyurwa mu tutya ku byobulamu bantu bameka balwala n'osanga kubanga balwadde omusujja gwa nsiri tebasobola kugenda kukola. Kuka minisita awadde essuubi nti mu ggwanga tulinamu amakampuni kati agasobola okukola eddagala ly'omusujja gw'ensiri nga ne gavumenti yakolesebwa okukeberwa n'okugema abantu omusujja guno ku bwereere wabula nga musera kino tewali ssente. Ekyakyembabulidde tulina factory waffe factory yaffe wano ekola makerenda ag'omusujja gw'ensiri tetusobola kukolagana ne tugamba waayi kati bannayuganda tulina million waste tukoleyo obukerenda bwaffe tuwa abantu. Asabye abantu okwongera okunnyikiza obuyonjo nga beegobako ebintu byonna ebivaako omusujja gw'ensiri omuli amazzi agalegama mu bidiba ensiri mwe zaalulira n'ebirala ebigwe mu kkowe eryo. Omusomo guno gwe kulembeddemu okuza olunaku lw'omusujja gw'ensiri mu nsi yonna olugenda okuzibwa ssabbiiti ejja. Bateese Sanga yakusakidde eggulo eno ku Lwabukedde TV.